Ekibiina kino kitumiddwa Network of Uganda Pro Country Journalists kirongozeddwa omukungu kitebe kya America avunaanyizibwa ku Bannamawulire Dan Travis. The Network for Ugandan Up Country Journalists. Here it is. It's official. It's real. Congratulations. Oluvannyuma lw'ekizuula nti wabaddewo omuwaatwa wakati wa Bannamawulire abakolera mu bitundu naddala eby'ebyalo bye tuyita eby'ebyalo n'Abamawulire ab'e Kampala. Bakizuula nga kyetaagisa okussaawo Network ekibagatta. Travis agambye nti ekiseera ky'okulonda kibeeramu okusoomoozebwa kunene eri Bannamawulire olw'effujjo eritera okukolebwa ebiwayi by'abeesimbyewo era n'awo amagezi nti okubivuunuka Bannamawulire balina okukolera awamu boogera eddoboozi limu nga balina n'okutendekebwa ku ngeri gye balina okukolamu obulungi emirimu gyabwe nga tebafunye bisago era n'asanyukira okutondawo ekibiina kino. Why are we doing this now? Why support this network now? Because your country, as you know, is about to enter into the greatest expression of democracy, and that is your elections in 2016. It will be difficult. You won't get paid much. You might be in some dangerous situations. Omukwanaganya w'emirimu gy'ekibiina kino Richard Kayiro wa Bukedde Family agambye nti bagenda kukolagana n'ebibiina bya Bannamawulire ebiri ku mitendera gya disitulikiti okutuusa eddoboozi lya Bannamawulire ku bantu abakwatibwako mu ggwanga. Ebimu by'amaanyi ebirala bibadde binafuyeemu era ekigendererwa kya netiwaaka eno kwongera maanyi mu ebyo ebibadde binafuye. Ategeeza nti ebisakibwa Bannamawulire ebikulu nnyo naddala mu kiseera ky'okulonda kubanga abalonzi bangi bye beesigamako okusalawo gwe balonda n'olwekyo birina okubeera ebituufu. Annyonnyodde nti ekyatandisiza ekibiina kino kwe kukizuula nti Bannamawulire mu disitulikiti z'ebyalo babadde balekeddwa nnyo emabega ate nga Bannayuganda ebitundu ebisukka mu 70% bali mu byalo nga kyetaagisa nnyo okubasoosowaza. Okuyambako okutambuza ensonga bakubiddwa, ddembe lyabwe lirinnyiriddwa, kulwanyisa obutamanya oba okutumbula ebyokumanya kw'Abannamawulire nga tuteekateeka emisomo. Omukolo gw'okutongoza ekibiina kino gutegekeddwa ku Hotel Bravade era gwetabiddwamu Bannamawulire okuva mu disitulikiti ez'ebyalo mu Buganda, Busoga, Ankole, Bunyolo, Acholi n'ebitundu ebirala. Abakungu bangi abagwetabyemu era ne bawa emisomo okuli Pulida Mangirani Kazibwe, Dr. Sarah Nkonge n'ogw'okusaka amawulire mu ngeri ey'omulembe ogwaweereddwa Dennis Juko wa Prime Time Communications. Kambakubirize babeere bumu, mbasaba bakolagane bulungi n'abantu be bajjako amawulire kubanga buli omu yeetaaga munne. Maria Nacheyune yakusakidde guno ku Bukedde TV1.